mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku lwaleero tegadde mbayo ku ddagala ery'abaana naddala omwana oyo ng'alumbiddwa obulwadde bwa ssenyiga. Abasinga mumuyita lubyamira naddala mu baana abato. Ssenyiga oyo asumbuwa nnyo abaana abato. Beera ng'otunuulira eddagala eryo oba beera ng'owuliriza. Eddagala lino tugenda kubeera nga tukozesa ekifumufumu tukozese n'ebikoola bya muwogo. Bigenda kuba bituyamba bulungi nnyo singa obeera n'omwana oyo ng'alina ssenyiga ng'azibikira ennyindo. Beera ng'otunuulira eddagala lino. Nkusaba obifune, funa ekifumufumu ofune n'ebikoola bya muwogo nga bw'olaba. Bw'omala obbifuna biteeke mu kaseffuliya, beera ng'obitokosa. Bw'omala obbitokosa nkusaba obeere ng'obiggyako, osobola okubiyiwa mu bbaafu oba mu kabaketi kasita biwola ne bisigalamu akabugumiriza akatonotono kwegamba katasobola kwokya mwana oyo. Beera ng'obikwata ebyo ebikoola, beera ng'ovumbavumba omwana ku nnyindo oba beera ng'omunyiganyiga mu feesi naye munyigeemu mpola mpola n'obwegendereza. Beera ng'ovumbavumba omwana oyo ennyindo ezo n'eryo eddagala. Beera ng'omunyiganyiga kye bayita okumuvumbavumba. Kigenda kuyamba omwana oyo okubeera nga ata. Omwana oyo abadde azibikira nga tasobola kussa bulungi ajja kuta bulungi nnyo, ajja kutandika okussa. Osobola okukikola wano ng'omwana oyo anaatera okwebaka naddala ku budde obw'ekiro. Ssenyiga oyo asumbuwa nnyo abaana abo abato mu budde obw'ekiro. Kati wano ng'anaatera okwebaka beera ng'omuvumbavumba eddagala eryo munyigenyiga ennyindo ezo wamu ne mu kifuba, n'oluvannyuma ajja kwebaka bulungi nnyo. Ne ku makya nga yakazuukuka beera ng'omuvumbavumba ennyindo ezo zinyigenyige ne mu kifuba. Bwe kityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi. Mweraba.